اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما تنفعنا به اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل إثم والفوز بالجنة ونجاة من النار اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام ملائكة المقربين اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجمنا بالعافية اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين الحمد لله القاهر فوق عباده فلا يمانع والظاهر على خليقته فلا يدافع والأمر بما يشاء فلا يراجع والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن سار على هديه إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أبتوليزا أبتولوا نكوانو جفي بغاند بفي بني نفي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمويبزا نيني بجينزا nyini kitibwa aina amanyi atayi n'obufuzi obwenkomeredde tumwebaza okubeera nga akyatutadde ku mwaliro gw'ensi eno si nsimbi zaffe ate si magezi gaffe be yaggyewo yabaggyewo nga bannaffe be yaggyewo ekirindi abaabuutikiddwa kasasiro tusaasira nnyo abantu b'enganda ezo bannange tusaba Allah ow'ekitiibwa abagumye ataasaasire n'abaddu abo abaatikkiddwa ya rabbi abaabuutikiddwa bannange okufa kutuli kumpi tukole bye tukola tukole bye tukola wama tadiri nafsu maatha takisibu ghada wama tadiri nafsu bi ayi ardhin tamutu omuntu tamanyi ki kyagenda kukola nkya omuntu tamanyi wa waagenda kufiira abaafiiridde awo baabadde tebamanyi nga n'emibirowoozo tekiriimu bamanyi bali seefu nga tekijja na kujja mu magezi gaabwe naye baalabidde awo basajja battu ne bakazi battu n'abaana battu bonna nga ettaka libabisse abaddu ba Allah balungi tukole ebintu ebirungi kino ntera nnyo okukyogera ne mbagamba bwe tuba tukola ebintu tubikole nga tumanyi nti eibaada gy'okola yeesembayo baganda baffe abaafiiriddwa omu baasadde ejjuma nga bamanyi ejjuma enejje neebasanga bali wansi beebase ate abamu bambi tebannabazuula ne tusaba mungu ya rabbi abantu babeere nga bazuulibwa abantu abo abaddu ba Allah balungi baddu ba mungu tudde eri omutonzi tudde eri Allah ow'ekitiibwa jalla jalaalu eyatutonda yakuleeta mu nsi ng'ayina ensonga lwaki yakuleeta teyakuleeta kukola ssente naye olugendo lwe tugendamu lunene lwetaaga kwetegekera ng'omuntu bwe yeetegekera olugendo ng'agenda mu nsi z'ebweru agenda Japan agenda mu Umra agenda mu Hijja naye tweteekereteekere olugendo lwe tugendamu ate yo weewaffe kuba ebiseera ebisinga gye tusinga okubeera eyo gye mulaba teweetaaga nsimbi teweetaaga bitiibwa mirimu giruwa emirimu emirimu kifo kizibu nnyo ekyo era gwandaba gwampuliriza olunaku teluziba nga toyogedde ku kifo ekyo lunaku okyogerako emirundi eki emirundi etaano bwandibadde okirowooza ŋŋamba oyo amanyi okusaala okujjako atamanyi kuba abatamanyi bangi kuba muli ayinza n'okumala omwaka atamanyi kusaala nga takyogeddeko naye ggwe buli kanaku okyogerako buli lunaku kiyita ku lulimi emirundi etaano bwewandibadde awo n'okifumiitirizaamu n'ogamba kiriba kitya kiriba kitya kigenda kubeerawo ate mu kiseera w'otamanyidde we simanyidde bano baabadde tebasuubira bambi mulimu oluusi n'abagenyi nga bazze kulaba ku munnaabwe nga bazze kulaba ku munnaabwe naye tekyasobose
nga bazze lwakutaano baddayo ku bamuka baddayo ku ssaano bakummandi tebaasomose aba badde n'endagaano abanoonya abantu baabwe nga tebabalaba muddu wa Allah tulongoose ekyo kyakuyiga kinene kyakuyiga kinene eri oyo ayina amagezi amalungi ayina amagezi amalungi ayina amagezi agafumiitiriza omuntu afumiitiriza kyakuyiga kinene nnyo ekyo abaddu ba Allah balungi weebuuzeemu gwe ali okumpi n'ennyanja oyinza okukirowoozaako nti amazzi gayinza okuwagulula ekyo oyinza okukifumiitirizaamu gwe ali wansi ku lusozi toyinza kugamba nti olusozi oluyinza teluyinza kubeera nga luwumbulukuka ne lukwagwira Allah ow'ekitiibwa bwe yali abonere bwe yalinga azikiriza emirembe gyazo yatugamba mu Qur'ani wa kam min qaryatin ahlaknaha fajaaha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun emirembe mingi gye twazikiriza fajaaha ba'suna ne bibajjira ebibonerezo byaffe bayatan nga beebase aw hum qa'ilu abala baali batunula nga bali mu kayirula batunula bano bannaffe baabadde ku makya abaddu ba Allah balungi ng'abagenda okukola bagenza okukola baliyo gye bakolera nti amayumba ettaka ligibisse ennyumba ettaka ligibisse abo Mungu yayisiriza kukola kwabwe singa tekwabadde kukola singa nabo bali mu lufumo lwetufuma naye kukola nga kiringa nga bw'olaba omusajja eyajja avudde bambi gy'avudde yali mbaala ava mu tawuni kukola bwatuuka ku mulyango asangako kufulu ekisumuzo bakireka mubalirwana bakireka mubalirwana buuza mulirwana nti ono alwa nti yatutte mwana mu ddwaliro ekisumuzo ky'omukimpi nti yakirese n'agamba naye ka ŋŋendeeyo mu ddwaliro bwe yagenda yabeera eyo gye yasula baba bali eyo ssaawa 9 ssaawa 8 nga babagamba ettaka libuutikidde amayumba gammwe gonna oyo gaali magezi Mungu yayisiza ku kisumuluzo ekisumuluzo singa kyaliwo yandyebase ne bano bannaffe singa tekwabadde kukola bandibadde tebavaawo abaddu ba Allah balungi ffe twebaze Katonda ow'ekitiibwa tumusaba ssebyengera n'emirembe ku nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ne kuba masahaba baabaamuyambako okutuleetera ekyengera ky'obusiraamu ekyengera ekirungi ولو شاء الله سيغير الله ويكتيب لجعلهم أمة واحدة من يعني بفد شبين شمو ولكن ين يدخل من يشاء أين كيزا بوابا يغد في رحمته مكساس ركوي مكساس ركوي وقبير ركوي ناغم مسلام مكساس ركوي هكتون فباني اشيغير شيئا وغينا نشو era bw'ofa babuuza nti ono afudde abadde atya ku busiraamu nti abadde ayagala nnyo obusiraamu bwe tumusaba Allah tuwangaalize mu busiraamu tuve mu nsi muno ku mwaliro gw'ensi eno nga tuli abakkiriza abasiraamu abannamaddala nkubiriza omwoyo gwange n'ejjammwe okutya Katonda entanda esinga okubeera ennungi ey'okutya Katonda ow'ekitiibwa Allah ow'ekitiibwa agamba wala yahsabanna alladhina yabukhaluuna bima ataahumullahu min fadli huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir katondo wekitibwa tugamba tebalowoleza ddalaabo eyo nuni tawkidi wala yahsabanna alladhi tebalowoleza ddalaabo ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله تبروز الدرابو أبقدو وللا إبيو الله بيبوا هو خيرا لهم انتبرون جيبالي قال وللا الله قال بل هو شر لهم وابرابي بيجيبالي أخبير إبيرون جيبابا ودي كتورمو إيشو شيقامبو كتورمو إماريو كبير إبيرون جي kutoola mu zaka ya abantu tebaagala kujyogerako abazirina
abakyala n'abaami, bahaji ne bahajjati, ng'oyagala ssente zo okubeera ennungi gy'oli, okukuumira Allah ssente zo, okuteeramu emikisa, tola zaka mu maali. Gwandaba n'ampuliriza. Zaka Allah yajogera mu Qur'an emirundi mingi nnyo. Bwamala swala nazzaako zaka. Bwamala swala nazzaako zaka. Ayogera ku zaka. Zaka nkulu nnyo mu Busiraamu. Era abantu singa baali bagiwa Obusiraamu buno bugagga naye olw'obuntu abakodo. Oli ne bamubala zaka n'awulabira ddala nti zaka gye bamubaza essente nnyingi nnyo. Waliwo gwe baabala miliyoni 75 yabuuza omuwalimu ezo be nazibe wamugenda kuzikozesa ki gazzaka. Ovanga ku kintu Mungu kiyagaba. Allah yakiraalika, Allah n'akigaba. Allah w'ekitiibwa. Yakigaba nga teyeepankirwa kuleetebwamu magezi. Tyazzaka tuzimbemu omuzikiti. Zaka tugulemu ebiwempe by'omuzikiti. Zaka tuweere tugula amazaa. Yagigaba ye mwennyini. الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والغارمين وفي الرقاب وفي سبيل الله وابن السبيل ايو متيكيجو يجيقبا إنما الصدقات للفقراء صدق يا بافو والمساكين نابنكو والعاملين عليها نابجكنانيا والغارمين نابا مبانجيا وفي الرقاب نابا وانبدو ملتالو وفي سبيل الله نابا لمقبول يا الله وابن السبيل نبتبني بكبو ولينا قطور نبو يقام مانغا مليزا فريضة من الله شاتيكو كفيري الله فريضة من الله chateko kuveri Allah ama kulwa atachikoze musango wallahu Allah alimu mumanyi kumaliza mwe alhakim omulamuzi ye yara amanyi ategwaganya okujiwa kumanyi atumanyo kusinga febe twemanyi cholina chimanyi kuba yachikuwa era kugame tolowoleza ddala tebalowoleza ddala aba abakodo walirewe yabawa nti birungi gye bali bali huwa sharrul wawula bibi gye bali nobeerawo ssente wakazivuga emyaka naye totoolanga mu zaka Allah ssente emyaka n'emyaka ssente ozirina naye waliwo ekiseera ekijja okutuuka Allah nga tozirinako buyinza nga boozirekedde be bazirinako obuyinza naye nga zaka ekulemye okutoola myaka emeka musiraamu gy'omaze ne ssente fere tukolimira bukolimizi tukugamba bugambi tukusomera biwandiiko ayagala akkiriza ayagala agaane genda weekube mu kifuba amayumba ogalina buli kimu ky'oggyamu ssente okirina ssente eziri ku akawunti ozimanyi ate n'omutonzi azimanyi bino bye tugamba biyamba ggwe ffe omulimu gwaffe kutuusa kukugamba si kukakaa ayagadde agitoole ayagadde agireke bw'oba oyagadde ng'oyagala okuwangaala n'essente zo oyagala okukaddiwa n'essente zo oyagala okuteeramu emikisa ggyamu omusolo gw'omutonzi tola zaka mu maali. Zaka kintu kikulu nnyo. Era singa abantu baali bawa zaka abali ne ssente abawalimu tebaali mazenga swala ne bayimirira ne babasaba ssente. Ne lwaki tuganya okugitoola? Tuganya okugitoola. Oyina amayumba mu kibuga, amayumba ogaggyamu ssente naye Mungu akugambye kutoolamu zaka. Nagama mu miliyoni emoto olemu emitwalo ebiri n'ekitundu ddala Mungu aba akubye omuntu nezaata wa malaya emitwalo ebiri n'ekitundu mu mitwalo ekikumi akugambye ogyemu emitwalo ebiri naye oganye akugambye ate ssente ye yazikuwa amanyi n'olunaku lw'onoofa n'omwaka gw'onoofa n'omwezi gw'onoofa ne wiiki gy'onoofa yakugambye
Lumu okumanya Mungu atumanyi. Lumu wekitibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagenda mu lutalo lwe Badri. Mu lutalo lwe Badri bawamba abawambi nsanvu ne battamu nsanvu. Mudduwa Mungu omunyampuliriza. Mube bawamba mwali mutata wa nabbi omuto bamuyita Abbas. Ne babuuza abantu bano babakolere ki? Babuuza Abu Bakari. Abu Bakari n'agamba batusomeseza abaana baffe abatalina ssente bino, abalina ssente beenunule, abatalina basomesa abaana baffe. Umaru n'agamba ya Rasulallah bonna tubaggyeko mitwe. Allah w'ekitiibwa yasemba kya Umaru. Abbas yajja eri Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amugamba mwana wange nze mmanyi essente sirina ate nasira mukadde okimanyi ekyo. N'amugamba simanyi busiraamu bwo, genda okole kiri kye bagambye okukola weenunule. N'agamba sirina ssente, n'amugamba muzeeyo wakana tulina ssente. N'amugamba bw'obadde ojja mu lutalo lwe Badiri mukutta enkumbi ne maama w'abaana ne mugenda ne musima ekinnya ne muziika ssente, n'ogamba bw'onoofiirayo ssente ezo ziyamba abaana. Abbas we yamanyira nti Allah mumanyi. Oyo yakikola ng'ali ne mukazi we. Kakati gwaganye okutoola zaka. Zaka kintu kitono nnyo. Mu mwaka omulamba, mu myezi 12. Nagamba jamu sente, mu myezi 12 jamu sente waayo. Ate y'omulimi n'agambibwa kubeera nga jamu ddi lwakungula. Awo tuba tugamba nti bano abalima kasooli bijanjaalo, abalima ebinyeebwa, yebe kuba kutoola zaka, agitoola mirundi ebiri. Ajitola lwakungudde. Wa atu haqqahu yawma hasadi. Muwe ekivunano kyamu olunaku lwe mugikungudde. Olunaku lwe mukungudde. Lwe mubamu wakati ono omulimi yawe emirundi ebiri. Kuba mu mwaka akungulamu emirundi ebiri. Naye gwe munnaffe omusuubuzi. Allah n'akugamba mu mwaka gumu toolamu emmaali. Teri mu nsi muno mwana Adamu atayagala kukaddiwa na mali, atayagala Mungu mukuumira ssente. Gwampuliriza n'awandaba ng'oyagala Mungu kukuumira ssente, toola zaka mu mali. Gitwale n'omutima gumu. Ate bw'oba ogitutte giweeyo. Tonoonya imaamu kusima, gwe noonya eyakutonda. Ate mulimu ayandi agadde okugiwa ye naga sijja kugireeta wa imaamu kangikole ki kangyewere. Bw'onoogenda n'ogeza n'ogiweeya ebeera saddaaka. Ku mulembe gw'ekitiibwa nabbi waffe Muhammad baagireetanga mu maaso ge. Naawe olina kugitwala eri imaamu wo. Ku maaso ga nabbi baagireetanga yabasomeranga edduwa eno. Ajaarakallahu fiima ataita wa baarakallahu fiima abukaita. Katonda akuweemu empeera mu kino ky'otodde. Ateekemu emikisa mu ekyo ky'osigazza. Yedduwa nabbi gye basabiranga. Era bw'oba ogiwadde kyandibadde kirungi ogiweereko mu kitundu w'obeera. Lwaki? Oweekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuma Ma'adhibun Jabali n'amutuma ogenda e Yamani. Bw'amutuma n'amugamba genda obakowoole bakkirize Allah oweekitiibwa nange banzikirize nti ndi mubaka wa Katonda. Ekyo bwe babeera bakikutte bagambe bayimirizeewo eswala ttaano ekiro n'emisana. Ekyo bwe babeera bakikutte bagambe Allah abalaliseeko okutoola zaka mu maali. Gijje mu bagagga ogizze mu baavu. Teyamugamba kugireeta Madina. Yamugamba gijje mu bagagga ogizze mu baavu. N'amugamba weewale ebitiibwa by'emmaali zaabwe. Tobeekukuutirizaako. Tobalaga nti oyagala nnyo. N'olwekyo gwe omulimu gwe waba agumaze ng'amaze okutoola zaka musabire. Naye bano abaleero okujoogerako obwogezi takyagala kujoogerako. Ffe tukugamba munnange. Ffe tukugamba. Omulimu gwaffe kugamba. Omulimu gwe kuwulirira bino bye twogera. Allah ow'ekitiibwa yakikulaalikako nga kiri faradha. Si sunna wabula faradha. Omusiraamu omu imaamu yamugamba guno omwaka totoola zaka. Ti guno omwaka nanditodde zaka. Waliwo ekiwempe eky'obukadde obusatu kye nnagula. Ani yakikutuma? Ekiwempe ne bw'otokigula tolina musango. Ate zaka bw'ogaana oggiwa olina omusango.
Chiri nebo oto chigula. Chiri to ina musango. Neheza ko ina musango. Wala yahsabanna alladhina yabukhaluna bima atahumullahu min fadlihi. Huwa khairan lahum. Tebalo wole za darabu. Aba kodo walida ebyo Allah yabawa. Muburungi we. Ntibirungi jibali. Banu huwa sharrun lahum. Wabulabi bijibali. Ulira katonda bwagamba sayutawakuna ma bakilu bihi yawma alqiyama. Bigenda kubeli pako, bigenda kubezingako, ebibako do walida kuna kuruwe nkomeriro. Emali, nga nabi watu gama nti omuntu, bwabeera ne sente, Allah namuwa sente, na hata tola zakamu mali, muthila lahu yawma alqiyama, shujaa al-akra. Agenda kuwete omusota kulu nakulu yunkumeru, omusota ogubojja, nga guline mimi biri, nga gumugamba ana maluka, nze maliyo, ana kanzuka, nze mawanikago. Kale sente zo, go wazeko lera. Tewali mwanadamu ayagala kubeera na sente, kuwangala na sente. Taliyo. Teri mwanadamu atayagala kuwangala. Buli mwanadamu ayagala awangale ne sente ze. Naye gwe bw'oba oyagala okuwangala ne sente zo, wazakatul mali. Ojja kulaba ekiraddirira. Bw'onoogizwa n'ogiwa bw'oti, ajja kuteeka ku mali y'obukuumi. Ajja kuteekamu emikisa. Bwe yali amaliza n'agamba walillahi mirathu samawati wal ardi. Obusika bwa Allah buli buggulu ne wansi. Yayina okusikira byonna ebiri wansi. Wallahu bima ta'amaluna khabir. Kwebyo byonna bye mulina bye mukola byonna abimanyi mukenkufu nnyo. Abimanyi toyina ky'omukweka. Naye Allah yatwagala abantu bannabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu yatwagala nnyo. Mungu yatwagala. Taina Allah w'ekitiibwa kiyalekayo mu kitabo kye kirungi, mu bigambo bye birungi. Buli kimu kyonna yakitubuulira. Abaagaana okugitoola baafuna ki? Kuba mulimu abaagaana okugitoola. Baagaana okugitoola. N'agaana okugitoola ne bamugamba toola zaka mu maali n'agaana. Musajja we Qarun, omusajja we yawaku nsimbi, swahibul amwalul jazil. Yayine sente ntoke, sente mpitirivu. Naye n'osoma ne ku linnya lye mu Qur'ani mu suratul Qasas. Allah n'amuleeta bulambalamba okumwogeraku mu Qur'ani ey'ekitiibwa. N'omusomako mu Qur'ani wali ku mulembe gwa Nabbi Muhammad. N'ogaana okutoola zaka mu mmaali. La ilaha illallah. N'osoma n'erinnya. Okumanya Katonda wabuyinza. Katonda tutera kwesanguza abantu mu Qur'ani. Era abamanyi batugamba Katonda bwe yesanguza omuntu mu Qur'ani bwe kubanga kwali kumugondera. Allah. Bwe kubeera nga kwali kumutya yali amutya. Abaffe weebuuzeemu Allah okwogera ku Lukumaanu mu Qur'ani. Lukumaanu yali ayawula atya omutonzi. Allah w'ekitiibwa. Lukumaanu. N'amwogerako mu Qur'ani y'ekitiibwa. Erinnya lye n'alireeta. Muddu wa Mungu yali ayawula atyo omutonzi. Yayina tawhidi yenkanawa. Mu Qur'an omu Allah w'ekitiibwa yayogera ku muddu. Mu baswahaba bonna emitwalo n'emitwalo. Erinnya yayogera lyali eri. Erinnya eri. Yayogeraku mu Qur'an. Mu baswahaba bonna. Omuddu oyo yali atya mukutya Katonda. Allah n'agamba nti falamma qada zaidun minha watara zawajinakaha. Zaidi bwe yamala okumala ekyetaago mukyala Zainabu twamukufumbiza. Eyafumbiza Zainabu maka ga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yali Allah. Era oyo mukyala yeyagalirako ne kuba nne. N'abagamba mu abaagaba wano bantu bammwe. Naye yanga ba wanonzi yali Allah w'ekitiibwa. Oyo yamwogerako. Ono erinnya n'alireeta mu Qur'ani. Genda osome suratul Qasas. Allah w'ekitiibwa n'amwesanguza. Oleme kugamba nti wano yali ayogera kwani. Ani gwe yali ayogera kwani. Oleme kugamba kwebuuza. Wano ne bamukuleeta bagamba nti yali ayogera ku fulani. Kuba waliwo be yayogerako nga baalina ssente. Naye ng'amanya teyagalita oba mufassiru l-Qur'ani ne batubuulira. Nga bwe yayogerera ku ono dharni wa man khalaqtu wahida. Mundekere n'oyo gwe neetondera obwomu. Waja'altu lahu maalan mamduuda. Ne muwa ensimbi entoko.
wabanina shuhudu ne muwana abana olu yali ayogera ku Walid ibn Mughira yayina sente ngaayina n'abaana wamahadtu lahu tamhida ne mmutegekera la ilaha illallah ne mmutebenkeza ne mmutegekera abamanyi baagamba nti Walid ibn Mughira buli wamugwirangako ng'oyagala sente teyasitukanga sente zaali mu nsawo watudde nga waliwo sente oyo ne mmutebenkeza ne mmutegekera wano Katonda bwe omuntu watebe ani oyo nno linnya teyalireeta oyo yamwogerako mwogezi muddu wa Allah omulungi naye ono erinnya n'alireeta we n'osoma erinnya mu Qur'ani mu bigambo bya Mungu erinnya n'olisoma naye era ne weesigiriza n'ogaana okuwazzaka mu maali n'akugamba inna qaruna kaana min qawmi Musa qaruunu yali mu bantu ba Musa fabaga alayhim n'agaana okutoola zaka mu maali n'ababulako n'agamba wa atainahu minal kunuzi uja Katonda bw'ayogera twamuwa ebyobugagga byabukagga ki mukadde wange andaba mpuliriza byabukagga ki ffe kati Katonda ayinza okutwogerako ayinza okutwogerako nti tulina sente ayinza okutwogerako nti tulina byabugagga kunuzi ebyobugagga byabugagga ki ebyo wulira Katonda bwe yatwogerako ffe mu Qur'ani ekitiba wulira bwe yatukowola yaga ya ayyuhannasu abange mmwe abantu antumul fuqara ila Allah muli baavu eri Katonda ow'ekitiibwa wallahu walghaniyu lhamid Allah ye mugagga atenderezebwa mugagga byonna bye twetaaga yabirina talina kyatalina byonna era amawanika gafumbeekedde omumanyi omu yagamba nti byonna bye mwetaagako Allah abirina niye mugaana bwe mujeema n'agaana okuyibasiza bwe mugondera bwe mumugondera n'abisa yatuuka n'okweyogerako Allah wejje n'agamba nti mwenna abantu abali mu nsi mu duniya ne munsaba buli muntu ne muwa kyansabye siina kyenyinza kukendera ku byennina n'agamba kiringanga empisa okuginyika mu nnyanja empisa eyinza okujja n'amazzi gonna wallahu walghaniyu lhamid Allah yimugagga atenderezebwa n'olwekyo yakugamba nti mu maali gijjeemu zakatu gijjeemu kintu kitono nnyo si buli lunaku wabula buli mwaka muddu wa Allah omulungi wa atainahu minal kunuz twamuwa ebyobugagga kale byabugagga kyeyo byabugagga ki muddu wa Mungu omulungi byabugagga ki Mungu yali asobola okutubuulira Allah ow'ekitiibwa n'atubuulira ssente omuwendo kaaruunu gwe yali nagwo naye yatubuulira bikozesebwa ayina amagezi oddemuuko wali otuule ogambe ofumiintiriza ogambe nti sente z'omusajja ono zaali zenkana zitya sente ze Allah n'akugamba wulira bwe yayogera mu Qur'an naga ma inna mafaatihahu naye nno ebisumuluzo bye mafaatihu jamu miftaahu ma inna mafatihu naye nno ebisumuluzo bye latanuu bil usbati ulil quwwa byali bizitowererwa abasajja bannannyini maanyi la ilaha wulira lafuzi gye yakozesa ulil quwwa bannannyini maanyi nga tebabisobola la hawla wala quwwata illa billah olwaliwo akyaliwo nannyini maanyi nannyini maanyi olwaliwo Mungu n'amugyawo n'otuula w'otudde bw'atambula oyinza ogiyita enjovu oba empologoma naye ng'ate muntu n'omumanyi omu agamba nti baasitula ebisumuluzo ebifuba ne bibamenyeka kaaruunu n'abagamba mu biveeko ebisumuluzo byatandika kujjira ku nsolo okuva eri okuva ewa mu maka ga kaaruunu okujja mu sitowa twabali agamba zaali nsolo nkaaga ezaali zeetikka ebisumuluzo bya kaaruunu okubijjeeka bijje ku sitowa abasuubuzi ne batandika okubijja ku nsolo ne batandika okugula omuli zaabu omuli feeza nabuuza bannakampala wano ani ayina ebisumuluzo nga babireetera ku birubalo n'olwaliro yabula kale oba si birubalo ng'abireetera mu bbuutu y'emmotoka
La ilaha illa Allah. Kati mungu, damu mtu wameza kwa iti, omusajju sente zaina, zali zenkana wa. Iz kala lahu qawmuhu, ulia, abantu wa mugamba, abantu wa mugamba, la tafrah, leka kwe ulira, leka kwe manya. Allah. Oku kwali kwe manya kutia. Inna Allah la yuhibbu al-farihin. Allah tayagala bimanya. Tayagala kwe ulira. Muganda wanga mpuliriza ndaba. Mungu wakuanga kusedi na usigala mubantu. Cheba ze katunda. Ate mungu mwebali beyawa. Na beira nesedi na ingo inzo butambanya. Ate mungu beyatona angabu abeira nesedi. Nususaya tiba mumanya na ukumumanya. Ne ntambula jatambula ne bajimanya ate ntambula jatambula kati alabika aina mu bukaddo bubi aina mu bukaddo buna aina mu bukaddo butano no musanga nga yewulira oli omukono teguva mu mpalo omuli senti amba ate mulimu bezogeza ate mulimu abatayogera munyumya nayo yola babisiga kugira ati Noga wati, noga wayo gundi ya ziba maso, nti haraba. Noga gundi tayogera, nti hayogera. Senti, setu ziza njisa. Latafa, leka kwe manya. Chibi nyo kwe manya. Fekati mungu tayinza kutuogera konti atuwe ulira. Ayogere kona inaka sumuro kabajaje. Agena kauba nganeri selimu alizibili zati ayita kubantu. Kati ayogere koyo. Ayogere kuona inobu kando usa tuagenda wanyira. Kati ayogere kuoyo. Na yori kwe yogere kwa latafla. Leka kwe ulira. Inna Allah la yuhibbu al-farihin. Allah tayagala bantube ulira. Chibi nyo. Kapaduba Allah barunji. Mungu wichitiba ya yagala nyaba bantuba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buamaru kuogera kumugaga. Yazzako kutuwa magezi. Tuleme kubeera nga Karun. Musilamu gwe n'owulira omusajja ng'ono ettaka lya mumira lwa kuganda kutoola zaka. Era ne weesigiriza zaka n'ogano gitoola. Ono ettaka we lyali mumirira gw'okumusisinkana nga togitodde olowooza kikyanakkola. Kuba oli ettaka lya mumira. Allah yatunyumiza mu Qur'an abantu abaali abakodo. Mwabani Israel mwalimu musajja bwe yakungulanga ku nnimiro ba masikini bajjanga ne batuula ku nnimiro n'atandika okubabwa ebyokulya ne balya ne babwegera ne batwala n'okutwala bano ono omugabi bw'amala okufa bano bakeeranga bagende bakungula ennimiro nga bumisikini tebunnajja wagadawu ala hardin kadi ne babukeesa ne bagenda ne bakeeranga balina obusobozi bagenda. Batu kwa kunnimiro. Falamma ra'auha kalu inna la dhalu. Bebada binnimiro nga tedi waga nti tubu zoba. Oba tubu zeba nangi. Olabi obukodo. Obukodo obulabye. Obukodo. Bano bake ele nnimiro tibamana na kusara. Tibamana kutendeleza Allah. Wabulaba atambula butambuzi. Bake elewa kungulenga bumisikini. Allah yadukulannaha alaikum miskini. Ennimiro yafete wali bumisikini kujijamu. Tunulira obukodo. Obukodo muduwamu wampuliriza. Bano bakeera ne bakeera. Bwe bakeera ennimiro kumbe mungu yagisanyiza odda. Olw'obukodo bwabwe. Oyo yali kala awsatuhum. Oyo yali abasinga obutono abagamba. Alam akullakum laula tusabbihun. Nabagambye nti kale. Nabagambye nti singa twamaze kutendereza Allah. Singa twamaze kusaala. Kalu subhana rabbina inna kunna zalimi. Ya yawukanuyo Allah wejitibwa. Tuwaddebali ya zamanya. Nibabeiranga bole kakana buli muntu anenya munne. Tuwaddebali ya zamanya. Allah ba yali amalirize ekyafa ekyo. Ya gamba nti. Ekibondezo kyakhira. Ateche kisinga obunene okusinga kuchino. Wano basanga ennimiro nga bagisanyizaawo. Nga ennimiro evuddewo olw'obukodo. Abange tugabe. Omuntu n'omusanga nga mukodo. Tayagala kugaba ku ssente ze. Rumu w'ekitiibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu yabuuza wasa atadiruuna maswaluku. Mumanyi omwavu lunkupe. Omwavu lunkupe mumumanyi.
Neba mugamba aswaluku mala la mala lahu. Omwavu mufe yoyatayina sente. Naba gamba aswaluku. Mumanya ayitibwa omwavu kullu swaluki. Buli omwavu mubavu. Naba gamba yoyo. Allah bwe yawa sente. Natatola mukintu kyonna. Allah wekitibwa sente namujja mu nsi sente nazireka. Bazirekedde nga tebamanyi kyakola. Hatha huwa swalu. Oyo ye mwavu. Bali ye ya bali na sente. Beba semuntana za we mikono jirienu. Tacha asobola kuata Musa wukugabako. Wallahi. Gwampuliriza na wandabu uli mugagga. Mungu uli mugagga. Gwomulamu. Wacho uli mugagga. Osala. Oyogera ku subhanallah. Oleta kudhikiri. Oleta kustigifaru. Nomaro kusala na ugabako. Uli mugagga. Na yomu avu yoye yafa. Mikono jirienu. Tacha asobola kusala. Tacha asobola kusadaka. Tacha asobola kugira subhanallah. Tacha asobola kugira astagafurullah. Kati guri mugaga. Obu kodobu binyo. Na ye mungu wamaro kugira kumudwe. Nini senti. Feyatuwa amageza abantu bali Nabi Muhammad. Tuleme kufaira angaye. Naga wabtagi fima ataka Allahu dara al-akhir. Nonya mwecho Allah chao kuwade enyumbe ye mirembe. Enyumbe ye mirembe. Nonya mwejana. Obuvubu kabu olida. Unonye mwejana. Amaso gori naga nonye mwejana. Amanyi gori naga nonye mwejana. Mudua Allah. Nonya mwejana. Musente zorina nonya mwejana. Baba sajja bituogira kencha negulo kuchituti. Nitubogira ku abo bakola gobogira ko buli wiki ku kituti abo bakali wa Umar wa Uthmani wa Ali bali batyabo sajjabaga ba sento zirina ochali mulamu sechija kutukanga to chazina ko buvunanyizwa nga abaziliko balala nyo nyatu wadda magezi wabtagi fima ataka Allahu dara al-akhir nonya mwecho Allah chakwadde nyumbe ye mirembe. Nonya musente, nonya mwenye nyumbe ye mirembe. Sente zitole muzi zakatul mali. Sente sadaka ko. Sente yamba ko. Wako kuboru ganda. Mwini mwa boru ganda kwa manjinga bali bubi. Ne yeto, obe ulira kwa boya ulira. Musimu na mwini mwa Allah ba wade sente na aziba kumi loroku yunge nganda za we. Musimu na. Musimu na mwini mwa Allah ba jekwe sente loroku we ilanga baganyo kuyunge nganda. Uruganda. Nabi wafe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuganti bukutu loruga ulira rahmi rahmi chava muri nyali ya Allah Rahman Uruganda kuyunga Uruganda na gamba Nabi Muhammad bwoluyunga Uruganda lugenda ku arushia Allah ne lwelipa ne lugamba rabbi abduka wasalani Allah omuddu wanyunze fa ausiluhu nawe muyunge abamanyi bagamba Allah kuyunga kubyenfuna. Na gamba atebo olukutula era lugenda ku arushi. Ai Allah omudduwa nkutudde nawe mukutule. Allah kutula kubyenfuna. Neno obeera ne baganda bo. Sente ozirina. Nga bw'osaddaakira muganda wo. Wulira Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Byatuga bw'osaddaakira muganda wo. Ofuna empeera za mirundi ebiri. Empeera esooka gy'ofuna ey'okusaddaaka. Empeera ey'okubiri ey'okuyunga oluganda. Oluganda. Emikwano kikulu. Munsi muno ere mikwano mirungi naye funanga mu family ofuneyo mukwano gwate muganda wo ofuneyo mukwano gumwanyoko nene obera ne mu family nga toyinayo wano bonofa mikwano jojirira bonofa mikwano jojijja kujja jibuza baganda bo baluwa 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 baganda baganda bo Nabbi bwe yafa ku mikwano jete kuli ya sembera zimfira bulago Abu Bakari, Umaru, Uthman, tebasembera. Abo nno mfira, Abu Bakari gobasa yunkana yene bava Makka bazze Madina, no musota gwa mubojjera ko mugundi, mumpoko. Nakala maziga bigwa kunna, namubuza kye, nti omusota gumboze toyogera, Nabbi namu wada wa marusu nasomera weddwa. Muddwa Allah muruji. Olid. Umaru, Abu Bakari yakwata omukyala namuwa Aisha. Aisha tu binti Abi Bakari. Umaru na kwa to mchala na mumuwa. Hafswa binti Umar. Uthmani ye ya muwa mchala. Ya muwa wala we babili.
yasoka kumuwa Ruqayya nafa Ummu Kulthum bwafa namuwa Ruqayya nafa nagamba singamba deno okusatu nandi kuwadde naye bampeddeko mutu wa Allah mulungi tewali kwabo yasembera ani yasembera aliye yasembera bakathimu bafadhilu okumanya nabbi yatuka wala nalama n'omuntu anaafuka amazzi nga bamunaaza nalamira n'omuntu abanakyusa nalama n'omuntu abanaafuka amazzi eno nga bw'anaaza ali agenda okunaaza abanakyusa banabeera bwe bati nalama n'abantu abanamuteeka mu ntaana la ilaha illallah naye gwe nga tolinaayo muganda wabtagi fima ataaka llahu ddaara al akhira noonyamu ekyo mungu kyakuwadde ennyumba ey'emirembe nakugamba wala tanisa naswibaka min addunia wula mungu bwatu tewairabira mugabo gwo mu nsi mungu atwagala bwekuba ku saddaka sente zinatagambye nti zisaddaka tewairabira mugabo gwo mu nsi yambalako kagatta akalungi sulako mu kayumba akalungi lyako bulungi kwata kasimu ak'omulembe vuga ku moto kwaka mungu atwagala era owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'agamba nti Allah owekitiibwa aba musanyufu nnyo asanyukira nnyo omuddu alaze ekyengera Allah kiyamuwa nga alaba akirina naye omuntu n'obeera ne ssente akasimu kodde bakubira simu ng'ova musanula bakubidde ebyo bikola wala tansa nasibaka mina dduniya teweerabira mugabo gu mu nsi nakugamba wa ahsin kama ahsana llahu ilaika kale longoosa nga Allah bwe yalongoosa gy'oli ekiseera kyatuuka waliwo ekiseera wekyabeererawo nga weekweka land road n'akayumba olwaleero okamanyi mu wali osula n'ogamba nti awo kenasookeramu olwaleero mungu yakulongooseza olwaleero kati oli land road kakati ate gwegwe beekweka naye nga luli gwe weekweka wa ahsin kama ahsana llahu ilaika longoosa nga Allah bwe yalongoosa gy'oli wala tabghi lfasada fi lardi tonoonya bwonoonefu mu nsi sente ozirina lwaki onoonya obwonoonefu inna llaha la yuhibu lmufsidin Allah tayagala bwonoonefu sente ozirina buli muntu yenna kyasiga tojja kukungula kyotasiga era mulimu abali wansi abali eyo nga ku duniya baasiga ebintu byabwe ng'olwali bye baliko baleka abaana baleka emizikiti baboogerako ng'abalamu ate mulimu abali eyo ng'enkya n'eggulo bakubibwa miggo baleka abaana batawanja kyalo abaye gundi wuuyo azze muyingize engoye wadde embisi alaze waagenze ku dduuka ggula sigala abo bali bulungi olowooza ate mulimu abali mu nsi muno abali mu nsi abaana nga basanyusa abantu babatunulako butunuzi ne babasabira eyazaala abaddu ba Allah balungi bali eyo beegolodde balinda kiyamba bagende bayingira ejjana abaddu ba Allah teri muntu agenda kusiga bino byonna obirabira ku dduniya kuno ku nsi kuno kwetuli okuyigiriza toyinza kugenda ne ATM ogyeyo sente nga ku akawunti kuli sente era bwogenda noonyiga ekugamba tekuli ssente nekuddiza kaadiyo ekyo nkikubuulira lumu Umar bun Lkhattabi radiyallahu anhu marra bibakii lgharkhadi yayita ku limbo n'abagamba assalaamu alaikum emirembe gibeere ku mmwe wulira bwe yabagamba akhbaaru ma indana amawulire ge tulina eno ku nsiko mwatuleka anna azwajakum bakyala bammwe kadi tazawajina bafumbirwa dde abasajja abalala wadurukum n'amayumba gammwe agaali ag'ebbeeyi ge mwali musulamu kadi sukinati gasulwamu bantu balala wa amwalukum n'emmaali ze mwali mulina nga muganya okuyunga eŋŋanda kadi kusimati zaagabanwa dda fajaa alhatifu eddoboozi ne lijja ne limugamba yabuna alkhattabi waigwe mutabani wa khattabi akhbaaru ma indana ate ffe ge tulina mu ntaana zaffe eno gye twebase anna ma qaddamnaahu ebyo bye twakulembeza okukola wajadinaahu tubisanze wama anfaknaahu ate ebyo bye tuwaddeyo bye tugambye bye twawaayo nga tubiwaayo allah kutusiima fakad rabihinaahu tumaze obubikungula wama khalafnaahu ebyo batugamba okukola netugaana okukola fakad khasarnaahu bitusaze titubifunye teri agenda kufuna kyatakolera kyewakolera kyogenda okufuna wabillahi taufiq.
ilaha illallah Allahu akbar Muhammad Rasulullah Ya Habib Allah Allah Eno Ye Salam TV Mani Mabati Roofings tuzze kukuweleza tukuletedde ekisinga tukola mabati agabulichika okuli agamanyiddwa nga kategula saakaago omugongo omunene wamu n'ago omutono tulina obutimba obusiba ebikomera saako byonna ebikozesebwa mu kusereka factory yaffe esangibwa Nabweru Kafunda opposite Starbucks petrol station tukufulumiza ky'oyagala mu budde bw'okyetaagiramu weewale eby'okusimba akago ng'obanja kye wasasulira tukubireko ku 0775 2454 oba 0703 9250505 Mani Mabati Roofings omutindo bwebwe yamu bwaffe Tata Jona Randy Road era wuna tukedde ya konkona okakasa hey. Sawo kubera mu duka duka lwaki tetugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali netaka ku ngudo zonna n'ebibuga byonna eranga poloti zaabwe zitandikira ku miliyoni 3 n'ekitundu ezitali za kyapa songa teze ekyapa zitandikira ku miliyoni 12 era bakiriza n'enkola eya kibanja mpola Infotrust basangibwa Kamocha Kira Road poloti 87 nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo noti 7 noti 9 98 19 37 oba